Nze bwaso Emmanuel muli butya nsubira muli bulungi nnyo. Obulamu bugamba kimu kyebaleko gye mukwasaganya. Mwana mulenzi Diamond Platinum akyagenda maaso n'okwongera okuprovinga nti mu musajja w'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Ayongedde okweyawula ku bayimbi bana baffe. Okwongera okuteeka obulan n'okulaga nti he can build an artist from scratch. Kino kivudde ku weekend bwe yakutte emotoka ekika kya V8 n'agikola n'agigabira omwana omuwala amanyikiddwa nga Zuchu. Zuchu ye mwana omuwala omupya gwe yayingiza mu kibiina kya Wasafi music. Wasafi gundi eyo gyali ne wabe Tanzania. Jukira Wasafi eno kyekibiina kye wakimita WCB. Wasafi eno bwe yali etandikawo yatandika naye kennyini nga ye omukulu Diamond. N'agiteekamu abantu nga Harmonize. Harmonize n'afuka product enene nnyo oluvannyuma Harmonize n'avaamu n'akola kye bayita Konde Gang gy'atambuliramu. Wasafi eno ne gyeyita mwana mulenzi amuyita Ray Vanny. Mumanyo yo mwana ate kati yo kuwana aba trending Tanzania wa amanyi nyo era akwe kuyingiza no mwana omwala manyikidwa nga Zuchu kiraga nti record label ye ekola telinga za feze Uganda ebera nga elimu omuyimbi omu ombuza waita muyimbi ki nga mbutufu tewali nyo kiri yako bo kitegera bo wabane artist afayo artist yo namfula chaino mufula na amwa buli kimwe kyetagisa naddala mu bibakola owo kitegera na amwa buli kimu ekyetagisa woni yakutina gato muyimbi wabera mu Wasafi ayino kuba ndi mutu Karolo shoji bako la Wasafi TV, bajita The Big Sunday Live, wera live show, wanumugwa, mwanumwafi yefana njiza kosho yaani. Yefana njiza kosho ya Calvin yandate inajako la kuyo BC kusatade. Eyo show yemu yefana njiza kwa jibaita catch up, badagra shoji bako la, ando uza. Mwano zezeze yefana njiza kwa kuwezi tiyo. So, mnaba NTV na jibaita beat mic, yefana na mukone. Yate yono, najida yunga ya amanyi, nyonye bakaba, ntungabo uchulida, baba genzo kenjoyinga. Everybody ebiri mu Wasafi TV ne Wasafi Music eno munango mono mulaji yavudde katamanyi tibagenda mu gonno mulake mono keri luvo kwa yagenda tuka ku stage nge mono ke parking ze ochitegera ogenda kumaliza nge mono kabaji musimbu denga chu pyaka pyata ne banku bade baji muwadde walinga ebigayo byali bigama anti omvubuko ono Diamond no mwala no Zuchu mbu bata ndiko kwe kwata obo okuyagala na ye Zuchu yavana abi wakanya na gamba si bitufu abali pulwali bata zobite mate bawo nti ate ya nibanga ya vila kutanasha dona okulebe kanti munanga alimwa obufumbo ewa Diamond ne umwa nabiega na gama siwi tufu temuda mku mwa izane so we really just a side talk about but he ya concerning music umwa ya zodo wanga achieving a guard